Kati kyensaba munnange, mukama wo mwesonyiwe, kuba ne bw'olikola otya, nze oyo gwe njagala. Weebale nnyo kwetuma emirimu gye saakuwa. Olulala bw'oba nga wessaawo, osookanga kwepima, kuba ebintu bya love bizibu, bisaana kwetegereza nnyo. Mundabirwamu oli mata, bw'ojja gye ndi oli mubi. Weegayiridde kaduuka, essimu yange gyesonyiwe, ogifuula busy nnyo mu nsonga ezitaliimu. Anti kaduuka, nkwegayiridde, simu yange yeesonyiwe. Olunaku lwankya, baganda bange ne bannyinaze, nga tujaguza omusajja enjasabiggusa Mesach Semakula. Omusiime si bubeezi Mesach Semakula, naye omusiime, omu ku basajja enjasabiggu abakubye omuziki mu Uganda yonna okutwaliza wamu n'ebweru waayo, naye ate ne basiimibwa ewaabwe mu nnyumba, nga basiimibwa kitaffe omukulu Ssaabasajja Kabaka. Mesach Semakula, sigenda kujaguza bujaguza mazaalibwa go, kubanga bantu bangi abasiiba bakuza zi birthday, naye nze ŋŋenda kujaguza mukululo gwo, emyaka 46 gy'omaze ku nsi, emyaka egisoba mu 25 ogimazeeko ng'oweereza ffe Bannayuganda, ng'ate otuweereza mu ngeri ennambulukufu. Era Mesach, njagala okukugamba ekigambo kino: nyinza okuba nze sigenda kukuza myaka 46 egy'obukulu, naye ŋŋenda kukukuza emyaka 1000, kubanga ne bw'oliba ovudde mu nsi ku myaka 120 gye nsaba Mukama Katonda akuwangaaze, ogenda kusigalawo, kubanga omukululo gw'olese munene nnyo. Mesach Semakula ono ye candle mu music industry esinza okukoleeza candles endala. Ate nga Mesach Semakula alina kye yakwata okuva ku Uncle Tim Kizito nti omusubbaawa tegulina kye gufiirwa koleeza misubbaawa mirala. Bayimbi bameka aba Uganda abalina endowooza ng'eya Mesach Semakula? Taba Mesach Semakula, waliwo abayimbi bessaalirabyeko. Mesach Semakula ndowooza ye muyimbi wekka mu Uganda gw'otuukirira ng'owunya ne kalalume n'amanya nti mbeera yekuleetedde okuwunya, naye olinga tensiiwuufu, naye asobola okukubako eddagala n'osayina, mmwe kye muyita okushandana. Bayimbi bangi ababadde nga tensiiwuufu, naye olumaze obbakubako eddagala, wamma ne bashayininga bupya. Mr Semakula, I celebrate you, papa. Nsaba Bannayuganda mwenna, bakwano bange mu biti ebyenjawulo, mu bibiina ebyenjawulo, amadiini ag'enjawulo, fenna tweyiwe ku Serena enkya nga tujaguza omusajja enjasabiggu abadde tabaaza era omumuli eri music industry ya Uganda. Omutabaganya temwerabira, nabagamba Mr Semakula, music industry bwebanga yali taata, Mr Semakula ye yalondebwa ng'omusika wa music industry. Musole bulungi, twesange enkya ku Serena. Nvaayo mu nsiko enkya.